Yes, kansubire nti mwena muli bulungi mbadde mbabuze ku maaso. Anti Kyeyo, ffe tuli ku Kyeyo, tukuba Kyeyo, tukola ssente tetulina budde. Bapita Mr. Motivator ku page eno, followinga oba likinga oba sharinga video zange. Yes, ndi musajja akyasinze okwagaliza buli Munnayuganda okubeera bulungi. Era right now mbakoledika video kano nga ndi musanyufu nnyo, ndaba ku social media mwana mulenzi bamutambuza, yagenze ku Kyeyo, yabuze, abadde akola amawulire biki, ngamba kawalya case. Case, welcome to the land of opportunity. Enensi bagiyita America. Tukola sente, otekamu amaanyi, maanyi go ge gakusalako. Otherwise, sente weziri. Tonyoma mirimo Case, eno CCTV station, ndi waze kukola mawulire. Wano kukuba Kyeyo, obogenda kola mu industry ya, kunyo mugongo. Obogenda kunaza balwadde, simanyi bakadde, bichebe byonna kunyo mugongo. Obogenda kola mstowa zinezitunde mmele kunyo mugongo. Banga tono nyo mumiezi mitono nyo yo Case kawalia. Agenda kubanga geze nga kozo omubili. Nga siyo li Case gomali mumanyi. Guno omubili gwa gendo kuteka kwa wano. Teguli mu organic food. Hapana. Guno omubili gwa wano guli muwebi. Urakwanze na gano kugeja na bigana. Omubili gwa teka kwa wano guvela kwa KFC, McDonald's. Bimele mele bino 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 bino. Kawalia Case, welcome to the land of opportunity. Bampita Mr. Motivator Times. Dimusa nyufunyonti na kumiti nge Uganda. Era paraso na kugamba. Choyo Muganda wange. Bionanga bobi nkolera bimukolere. Kawalia Case, welcome. Era wano tuba aniliza mwenaba ve Uganda. Mwena tuba aniliza tuja kubayamba. Tuliwo for you guys. We are here. Buli agami ntifetuge na kujabulaya. We tulimu Amerika. Insio na yoyeto rodi. Eranze cheko la kupreachi inga wano kuagaliza buli muna Uganda. Ja. Mbriyagalo kujaje. Nenda soka batire kuka video kakawalia Case mula obulamu ya tusemo obulamu obulungi. Ainachi baby. Kawalia Case kati. Agenda kubanga afumba. Nga nomukazi afumba. Afumba mukazi afumba. Leta mazigo kuna banga nomukazi aleta. Agenda kubanga vyo nabikola. Wano tewali microphone. Tewali TV station. Teri ya kumanyi. Teri ya gama nto yo Case huyo. Tumumanyi tumulaba ku TV. Wano genda kubela ngomu nto wabuli jari nomo. Wano tekuli iko president, tekuli iko muimbi wakabia wa Mwafrika goba manyi, nebo utambula kusututiteli yako goba. Mwachite gire, omulambu genda kuchuki la dala Muganda wange. Ogenda kwa lera dale milimojo ulilanti jeje, milimojo tupade tukubawa, no. E milimo wejiri, waliwe milimojo kunazaba kade, waliwe milimojo kukura mnansingi homu, jeje jaba kade. Waliwe milimojo kukura mstowazi, ejo kupakinge mere. Waliwe milimo ejo kukola nga binji kukola ma restaurant kukola mubiche milimo minji Case obulambu genda kuchuka ero genda kuone chitu cheba ito kulekana okulumba abantu okulete mpalana mu bantu okunona businesses okusawansi amanyaga abayimbi abagaga biki byonna bino bikuonyeza tabu era webase Katonda Case bubo vude kyaddondo nga ovudde waliye waffe kyaddondo. Katonda mwebaze of kamile wansi nti ofunye chansi. Nokozesa ni opportunity yokubera nti obadde ku TV station. Nokozesa documents zabo okuyingira wano. Otherwise, Katonda yandi badde akuvaamu ngoma zokukola empalana, ovumya abantu, okoze obuvuyo, oletedde abantu okwewalana business ozisudde, wesange ng'oli ku street nga n'omulimo gwa TV gwakugwako. Ireno advice najua buli muntu abera ku page yange ku Mr. Motivator Times. Nti kozesa opportunity eyo. Bobango ino mulimo omulungi tobera comfortable ku mulimo ogwo. Okitegera. Bera one plan B. Things can change anytime. Okitegera. Bobo funa sente nunji. Bobo li mugaga. Bobo zimbye nyumbe nunji. Bera kone bie weyongera kukubanga ebintu bichuka. Bera kone plan B, A, B, C. Biona biberenga webilimu bulamu. This is what I preach here. I motivate people. Okay? About life. Nibela nchibuli ya buli muntu. Tusoke tulabe kawalia Case tuweyongere yo. Buda chika butono nyobu seconds butono. Mulabenga wanyumiruwa nechi baby. Yena yelaba msize zigo make up yena meta meta wati. Si olika walia Case abadu msi ufe Kampala. Ononso nyo wasiku jeriga na ye. Ndaba abantu ulimu mtu akola kama uli. Na inja gala gamba abantu. Case decision nige yako zenu unji nyo. Okutwega takeno. Nga jenke niz mukasanga bwe yabagambye nti roje wali. Naba imbi abalala webali. Bainga we. Ba TV presenter mwebali muno bangi. Bona batambula da.
era zimeba lize chitu cheba kula Uganda teori senti, poverty nisasura sinunji ezo company ziziba kwa zizabu elele niziba teka yomu front ni mugena ni muku wa abantu ni mwono na manya ni mkula bichi kubanga mwino kuleta abantu batu ninge motivi zawe batu ninge ku radio zawe kubanga govu matofu na pay ntono funa senti ntono chino ulimutu wa ina magezi ngo manyinti chokola o inawo at least bakulaba bakumanyi kwa zisi opportunity ya kuba embassy abantu abakola ku TV mwina chances nyingi nyo kufunira yo visa abakola ku TV stations abaina amanya abakolezo mu state house abakola mu companies kwegamango ina gundi enungi position enungi osobola kozesa companies ezo okusabira ko visa okiraba nibo banga toyagala kugendera ona ekikozesa mu saawe yo ngacho uchaino obudde kati ngenda kuba sibula ngamba tera ko ka video kakawali akaizi yoyo mwana mulenzi ali mukunyumirwa ali ne kibebi nozo mulaba kibebi kiri eri mu ntebe kinabye kyesize bizigo kyonna kiri awo mwana kaizi alinze kulya buli na kicho nyumirwa kibebi kyonga bononya ne milimo wano tetwebaka uyo mukazi ogenda kumunu unada chika biri. Aja kuba yechu sizada. Aja kwechu usabuli aliwa na sasura rent. Tekuliko muganda wote, tekuliko mama wote, tekuliko sister wote, tekuliko ani, tekuliko mukazi wobuli aliwa na sasura. Sasura wasula. Elie sanyo ulifuna anga wakatu ukano unyumiru wachibebi ne munyumiru ne mutambule bifobio. Nakabanga katono nyo. Elie sanyo lija kubali kendede. Neze mkwagalize birungi, sagara kudiscourage, nanjagara kuencourage, nanjiteka mwenye amani, ononye milimu utaliko kukola. Na haba kazi wanubagala bantu haba kola. Aja kunyumirwa nyonga na hawa ukola. Obude vija kutuka ngagosa sura rent. Weka. Mwere burungi. Kawali ya case. Mr. Motivator Times, follow my page. Follow me and I'll follow you back. Thank you very much.